Ekintu kyensobola okwogera ku wenkima abakojjange Junior, kyensobola omwogerako, alina okukkiriza nti okuzaalibwa gyekuli, era akkirize nti bali bamuzaala. Kasita omwana okkiriza nti bali bakuzaala, oba tokyalina kigambo kyonna kyoddamu muzadde. Junior, be bantu b'olina abo bano. Baganda bo bantu babbeeyi nnyo, bakwagala. Ddayo mu baganda bo, babbeeyi nnyo, bakwagala. Fe abali eno abakuwaga, bw'olisanga ekizibu kyonna tujja kwekweka. Abano bonna bonna abawaga Junior balimba, era basaana kwetondera ggwanga okunenya Junior nti bamugoba nga bamuwerekereza ebigambo. Bandiwerekereza ani? Oba temwagala bawerekereze Junior bigambo, mwagala babiwerekereza ani? Mirundi azaala mmwe? Muleme kuwaga mwana Junior nga yafunye ekizibu, mwenna mumwekweka. Kati Junior mumuwaga kubanga alabika nga bw'alabika. Ayinza singa talabika nga bw'alabika, ajja mwenna aboogera Junior ayinza okujja mwenna bagamba, "Mpa motoka male naye emyezi 2." Mwogera naye kubanga kati alina ebisaanyizo, muli mu level y'emu, abamu musingako, abamu muli wansi we. Muwaga omuntu naye eri ye famire ye, mumuwaga lwakuba alabika nga bw'alabika kati, naye lindako lwaliba alabika nga si bwe mwagala, mujja mwekweka. Bajja kumwekweka. Mwe bajja, buli ayogera ng'awaga Junior ajja mwekweka. Kale tukwaniriza nnyo ku Emboozi mu UG. Nze Geoffrey Mayanja aka Mr Wagwan. Weebale kundaba yonna gy'osinziira okundaba. Ndi wano ne Ssaalongo, tuze tuwayemuko ku mboozi. Leero ffenna twambadde white, ffenna tuli mu white leero. So tukwaniriza nnyo, tuzze tuwayemuko ku ebyo ebigezezzaako okutambula mu ggwanga n'ensonga eziriwo. Ssaalongo abadde atubuzeebuzeeko, naye finally azze tuwayemuko. Ssaalongo, nsanyusa okukulaba. Ssebo, nange nsanyusa okubaako wano. Amanya gange nze Mukwaya Francis Ziiri, Zili. Ndyenyumirizaamu nnyo erinnya lyange eryo. Ssebo, nkwebaza okumpitanga wano nga tufunyewo kadde ne tukubaganya ebirowoozo. Ssebo, nkikwebaza. Ye Ssaalongo. Ne ŋŋamba kaŋŋende tukubaganye ebirowoozo, oba binayongera ku ggwanga kirungi. Ye Ssaalongo. Essebo. Amiina. Ensonga eriwo ya mutabani wo. Essebo. Mutabani wo Tamale Junior. Essebo. Oyo aba akuyita kojja. Nze muyita kojja. Ogwo muyita kojja. Ab'enkima be banzaala. Oh, ab'enkima be bakuzaala. Era muwa ekitiibwa. Egwo bwomuyita kojja. Nze muyita kojja. Buli wankima muyita kojja. Kaakati wetujjidde wano nga kojjaawo atabuse, era nga kojjaawo wetwogera essaawa zino, ab'enkima mu famire ye bamaze dda okumugamba nti nno famire yaffe gyabulire, tetukwetaaga olw'enneeyisaayo n'ebirala byonna ebigenda mu maaso. Era nkasana nti nno obadde obigoberera. Essebo. Gwe nga mutabani oyinza kugera ki ku nsonga zino? Weewaawo bagamba nti ne gw'ozadde akubira engoma nozi. Ekintu kyensobola okwogera ku wenkima abakojjange Junior, kyensobola omwogerako, alina okukkiriza nti okuzaalibwa gyekuli, era akkirize nti bali bamuzaala. Kasita omwana okkiriza nti bali bakuzaala, oba tokyalina kigambo kyonna kyoddamu muzadde. Wano mu Baganda omuzadde tasobya, omuzadde takola nsobi. Abaana tulowooza nti bazadde baffe bagenda okutulabirira buli kimu era batulaga ekkubo ettuufu. Kojja wange Junior, wooli wonna, kkiriza famire kyekugamba. Nkimanyi mu mutima gwange nti toteekeddwa kuddamu muzadde yenna kigambo kyonna. Omuzadde takola nsobi. Ate naawe Junior, oyinza okuba oyina abaana oba tobalina, kati okyali muto, abaana ogenda bafuna, naye kyokola kyonna abaana bo bagenda kukikusasula. Bw'obanga oli mwana, muzadde n'akugamba n'otawulira, abaana bo tebajja kukuwulira. Bw'oba oli mwana, abaana bo bajja gaana okukuwulira nga basinziira ku ekyo kyoli mu kukola abazadde. Wano mu Buganda tukimanyi butereevu nti Ssaabasajja Kabaka ye kitikkiro kyaffe, era Ekitikkiro ekyo tukyewala nnyo, kinyiiza. Ne bwandibadde oyagala otya, obanga waaliwo ensobi nga tezikwatako oba zikwatako, ab'ekika bagambye tutambule na kino, mutambule n'ekyo. Mwami Mayanja, ekika tukyetaaga nnyo. Osobola okufiirwa omuntu nga toliiwo, ekika ne kikukiikirira. Mwami Mayanja, okumanya ekika kyamaanyi, kisalawo ekintu kyonna nga Katonda akututte. Ekika okumanya kyamaanyi. Oyinza okuba ofumbiza omwana omuwala, era ojja kulagayo bano nti ono ye taata, ono ye jjajja, ono yava mu ssiga bweriti, ono ava mu nnyumba bweti, kakati ono jjajjange oba kitange. Kale oba tolina kika, ebyo ogenda kubyogerako ng'obijja luddawa? Kojja wange Junior, nze nkusaba okkirize ogende wetondere famire, okole kyotayagala, wetondere famire, oddeyo ewaka. Omwana naye bamugoba awaka ne bamuzaalukuka, bw'ategeera ensobi ye addayo ne yeetonda. Mwami Junior, mu bulamu bw'ensi bwonna, mwami Mayanja, kankikubuulire, mu bulamu bw'ensi bwonna tusiiba tukola bisobyo. Tusiiba mu byonoono, tusiiba mu kwetonda. Omuntu omu yagamba taata we nti ekyo kyontumye nja kikola nkya. N'amugamba, ee, kati naawe wane toddira ddala, komerawo ddala enkya lwe naakutuma. Oh. Eh. Mwami Junior, singa obudde buno ogenda kuwasa ne bakutuma kitaawo, ogenda kutwala ani? Kojja wange Mirundi Katonda yamutwala. N'olwekyo mwami Mayanja, Junior kyakola kyonna kikyamu. Waliwo abavubuka bempulya bamugamba toteekeddwa kwetonda, toteekeddwa kwetonda, oba toteekeddwa kgenda kwetonda. Bwewabaawo ensobi za kojjange Tamale Mirundi, naye bo bano abafamire baddemu bulungi. Omuzadde omu yagamba mutabani we nti nja kukuba kibookaaga 20. Newayita emyaka nga 10, namugaa nti ate kati nga bwotawulira kibonerezo ekyo, wano newabeerawo essanyu, newabeerawo obubi tojja, newabeerawo ebizibu wano ewaka tojja. Musajja ali mugagga nnyo, nakkiriza ne bamukuba kibooko 20. Baali bakamukubako kibooko 10. Seeka n'amugamba nti erisigadde nzeekubye, nzikusonyiye kubanga obadde mugonvu. Seeka gwe balagira okukuba kuba oyo yakwata kibooko n'atandika omukuba, naye bwe zaawera 10 n'agamba nti endala nzikusonyiye. Nze nzeekubyemu kuba nze gwe balagidde. Nkusonyiye. Naye gwe baagamba azaala Junior mu myaka. N'olwekyo tulina okugondera famire. Famire tuzeetaaga nnyo, mwami Junior, famire tuzeetaaga nnyo. Senga muddemu bulungi, era nakino kye bagamba nti senga yavumye oba Junior balina ebigambo bye bamuwerekereza. Ah, ebyo abazadde bye bakola buli lunaku. Ebyo abazadde bye bakola. Omwana ne bwokola otya, mwami Mayanja, togenda kwenkana taatawo. Ne mu bitiibwa togenda mwenkana, ne mu ssente tojja mumusinga. Kubanga gwe ze wali okule bwazigattagatta zisinga ezizo z'oba oyina kati. Mwami Mayanja, bw'oba omaze emyaka 30 ku nsi, taatawo sente ze yakakuteekamu bukyozaalibwa mpitirivu, bwazigattagatta zisinga ezo z'oyina. Kubanga oredde n'okuweera omwana, ogeza Junior kankimugereze, n'omuzadde okukuweerera obuweerezi, abo babadde bakuddamu abantu bagamba nti sengaawo yakoze bubi oba baganda bo bakoze bubi, n'okubeera obubeezi nti taatawo yakutwala ku ssomero, bano bayinza okuba bakirimu. Kati tewali muzaddewo yakoze kibi n'omu. Teriyo muzaddewo yakoze ensobi gy'oli, teri muzaddewo yakuvumye, bo bakugolola ttumba. Kuba ne Kristu yalaba endiga yalina, yalaba ente 99 nga ziri wano. Yaleka Kristu yaleka ente 99 n'agenda okunoonya emu. Babadde banoonya ggwe. Endiga. Endiga. Kristu yaleka endiga 99 wano n'agenda okunoonya emu. Yali ebuze. Eyo endiga ye Junior. Abeerako gyange, simuyita ndiga. Naye ndeeta kyawandiikibwa. Kuba Junior ekirungi mukatuliki. Junior, abazadde bo balina okukola ebyo byonna otereere. Enkya bajja banenya nti musango gw'abazadde, tebaafaayo. Taata w'omwana bwe yafa tiyafuna bamubudaabuda, okwo kwabadde kubudaabuda. Wano Sebata yayimba akayimba n'agamba nti omuntu bw'afa buli omu afa ku by'amaka ge, afa ku byanju ye. Bano balese enju zaabwe ne bajja babudebude ggwe Junior. Tebalina nsobi gye bakoze, babadde bakubudaabuda. Wadde waliwo abantu bendaba ku social media abagamba nti bakoze ensobi, naye Kristu ye nga teyaleka ndiga y'emu, era agenda n'aginoonya. N'agizza. N'agizza. N'olwekyo nkimanyi nti buli mukkiriza mu ddiini y'Ekikatuliki gye nzikiririzaamu, nkimanyi nti ekyakimanyi. Junior, tuddeyo eka twetonde. Mu Bayibuli, mu vanjiri gyengoberera ey'Ekikatuliki, egamba nti Abeefeso 6 akanyiriri akokutaano kagamba, "Kangavula omwana, naye obusungu obusungu enjuba tebugwirako nga bukyakuli ku mutwe." Oh. Nyinza okuba nkasobezza. Gwomuzadde. Naye Junior ajja kukanoonya. Era Junior, bano bonna bonna abantu abakuwaga, genda onoonye Abeefeso olunyiriri olw'omukaaga oba verse 5. Oba nkisobeza, naye ojja kukasanga kagamba, "Omuzadde kangavula omwana, omuzadde kangavula omwana, omwana awulira omuzadde osobole okuwangala ennaku nnyingi ku nsi." Junior, n'okukangavula ku bulamu, kuba taata taliiwo, taata yali amanyi ebibyo, kati bano abaliwo balina okukangavula. Era tebagenda kukuleka. Wabula nze kyendowooza nti kino Maami Manja kyebagamba nti bamugobye mu kika, omuntu bwomuzaala oba omuzadde, newomugoba mu kika, newotamugoba, bwomuzaala oba omuzadde. Obo aba takyaddayo. Ah, ah, owolugave bwazaala omwana nga walugave, ne bwagamba tokyali walugave, aba amala biseera. Etamala emirundi bagamba nti bamuzaalukuse ab'ekika ky'enkima, nabagamba bamunzalukuse, tewali mutawaana. Mbadde nfiirwa n'ebiwala ebirungi ebyenkima, naye era tiyabigendako. Tamala emirundi omugenzi yayogeranga ebigambo bye, naye nga ye tasiba busungu. Ebigambo ebyo tiyabigenderako. Era yasigala wankima, kuba kati Junior ne bwonomugoba mu kika ky'enkima, agenda kufuuka mwana wa mulala. Era mwana wa kojjange Wa musaayi omugenzi ogwo. Tamala emirundi, mwana wa nyumba eyo. Junior, ne bwe banaakugoba emirundi 100, era oli mwana wa nyumba eyo. Nakati bw'osanga ekizibu n'ogenda ewa taata n'omugamba, "Munnaaye, ebbwa liirino linnuma," ajja kukuwa eddagala. Era ajja kukuwa sente ogende mu ddwaliro. N'olwekyo omuzadde takyawa mwana bw'atyo. Junior, kino kukangavvula, tewali ayinza kugoba mu kika. Kubanga wazaalibwa dda kojjange emirundi omugenzi nekiggwa. Nze ab'enkima babeera bakojja. Kuba maama wange wankima, kyekimpisa Junior kojja wange. Era ne bwe musanga era muyita kojja. Wadde tammanyi, nze mulaba ku social media, naye ne bwe musanga muyita kojja. Takyasobola kukyuka kufuuka walugave. Sebo, ne mu mbogo tojjayo gye wagambye nti ojeddira, era oli wankima. Tajja wammwe. Oli jjajja wa Buganda. Ate nno Junior, wandyogedde ebigambo nga weegendereza, oli jjajja wa Buganda. Ab'enkima bajjajja ba Buganda. Nammwe wammwe bakojja mwe batabani bammwe tajjaayo mu b'embogo? Ne mu b'embogo tajaayo, era wankima. Tasobola kujaayo. Mwami Mayanja, gye bakuzaala gye bakuzaala. Taata ne bwagamba takyakwagala, era gye bakuzaala gye baba bakuzaala. N'olwekyo nabano baganda ba Junior, nalabye waliwo akyogerako, naye obusungu bukendeere. Junior ekimutawaanya nze nkimanyi, emyaka. Nakugambako twali tulina akantu ketukola, neŋŋamba abavubuka okuva ku myaka 18 paka 40, bw'aba alina ebintu bisatu, ng'alina sente, entambula y'emirimu nnungi, bw'abeeramu n'obuyinza, omuntu oyo aba tannategeera bulungi. Yeetaaga okuyambako ennyo okutegeera, n'amaka ge aba tasobola galera bulungi. Kati Junior ekimutawaanya, alina ebintu bisatu: mu bantu mumanyifu, alinamu kasente, agenda neeza obudde bw'ayagala, ate muvubuka muto. Kojjange Junior ow'enkima, ekyo kyekikutawaanya kyokka. Nekkiriza odde eri mu bazadde. Sebo, okwogera kwange ku mwami Junior, nsaba abazadde be nabo bamusonyiwe. Abazadde be bamusonyiwe mu ekyo kyakola. Saalongo Tamale Junior ono ayinza kuyita mu mitendera ki okwetonda okulaba nga bakadde be nga bw'oyogedde bamusonyiwa? Essaawa zino mu mbeera nga bweri, kubanga n'abakadde nabo banyiivu, kadde banyiivu. Junior naye ayinza kuba naye alina obunyiivu bwe ngera bwe tubeze tumulaba. Kati awo bwekiba nga nti awuliriza ebigambo by'oyogedde, yeetaaga ogenda okwetonda, alina kuyita mu mitendera ki, akola atya? Bazadde baffe twabasobyanga n'akutuma ku luzzi nomala ogenda ogula paani, n'akutuma ku luzzi n'osooka mu mapeera n'otuuka awaka 11:00 gwe batumye amazzi ku 9:00, ate ng'oluzzi teruli wala. Naye ekyokulwanyisa ky'omwana ku muzadde kiri kimu, kugenda mu mikono mu maaso ga kitaawe n'afukamira n'amugamba nti, "Ssebo kitange Sali, nze mutabani wo Junior Tamale Mirundi. Ensobi yange ngitegedde." Kyekyokka. Nabano bwe bagenze Mengo ne bagamba, "Ensobi yaffe tugitegedde," Kabaka yazzeemu n'abazaala buto, kubanga kiri kitikkiro kyaffe ne Junior famire ye kitikkiro kye. Junior waddembe ogenda ewa taata oba ewa jjajja n'asula naye. Olwaleero bategeera nti amenyese. Obulamu bwaffe ku nsi, ekigambo kwetonda kitutawanyiza nnyo. Nange wano wendi kiyinza okuntawanya, naye ekigambo okugamba nti nsonyiwa kya nnyukuta 6, S O N S O S Y O I N Y I W A. Abagamba nti saasoma, ekyo nze kisipeerinze. Bulungi nnyo. Nze nkoze spelling eyo. Abaga nti saasoma, n'olwekyo kigambo nsonyiwa, Junior kikozese, ogenda kuwangaala ebbanga ddene mu nsi. Abazadde be bavaako emikisa gyonna. Bw'ona ogenda okuwayira omuwala yenna, ajja kubuuza nti ozaalibwawo, olina okumunnyonnyolayo. Bajja kugamba nti oyagala pasipooti, ogendako mu Amerika kuwummula, bajja kugamba leeta taatawo, nti taata yafa, nti leeta taatawo muto, era ojja kunoonya abo. Bw'anaabeerawo ensobi yonna, bajja gamba leetayo muganda wo. Kaakati mwami Junior, nkusaba okkirize nga neewombeese ogende obuuze ku taata, mukubire ne kusimu olwaleero, omugambe, "Taata Sali, wasuze otya? Nze mutabani wo eyakola ensobi." Nze nkubuuzaako. "Nze nkubuuzaako." Owulidde? Kaakati mwami Mayanja, teriiwo muntu yenna alifuna mirembe gyonna nga amatu ge tegawulira muzadde we. Ku nsi kuno tulinako bakatonda babiri, maama ne taata. Taata ye mutonzi, maama n'atereka. Abantu bonna bwe bafuna ebisago babagamba, "Mwami Mukwayo oyo Francis, oba obulwadde buganye okuwona, mumutwale wa kitaawe." Talina bazadde be, nti taata yafa, bamutwale wa maama we. Ne maama we taliiyo, ali ludda wali mu Amerika, bamutwale mu famire ye. Teri basengaabe, teriyo. Teriyo sengaawe, teriyo muganda we. Nti a muganda we tumanyi nti abeerawa, nti Kololo, mumutwale, mumutwale musuule awo ku mulyango. Famire webeerere ey'amaanyi. Abaana ba Junior bwe banaaba bafumbirwa, mutabani muganda wa Junior asobola obbagaba. Junior asobola okugaba abaana ba mukulu we, mukulu we waatali obanga muwadde n'obuyinza. Junior ayinza okugamba, "Bana embeera mu Amerika eno, ndi busy, naye omwana oyo mumuwe omusajja." Era baganda ba Junior bajja okukikola. Oba okiraba? Nkiraba. N'okugamba nti Junior bamuzaalawa nakyo kya bbeeyi. Ssebo mwami Junior, okwogera obwogezi nti Junior bamuzaalawa, tibamuzaala matale mu nnyumba ya gundi, nakyo kya bbeeyi, kya bugagga gy'oli. Ate bazadde bo kya bugagga, kisinga n'ensimbi, kubanga tekigenda kuvaawo. Taatawo taliiwo, naye tusigala tukyamwogerako. Ate Junior, mbadde nsaba weetonde mangu olw'ensonga omusajja eŋŋwaŋŋuli gwe baali batya, Tamala Emirundi. Buli ayagalanga okukolako akasobi, okuvuma n'okukola ki, ng'atya taatawo Mirundi. Ne Kasumba yakyogerako mu kuziika. Gashumba. Gasumba yakyogerako. N'olwekyo Junior, wali olina kolumu ey'omuvule ogutamenyekamenyeka nekuvaako. Tugondere bano abazadde abasigadde. Mwami Mayanja, ekyo kyembadde nsaba. Saalongo, waliwo wadde bavunaana famire, naye nga tunabagenda lwaki lwaki ate bakuta akatambi? Katambi kadde kaki mu meeting ya famire? Bakozeewo byokukwata akatambi, naye mwami Mayanja, toli enkana muzaddewo ne we buli baddi. Wano kaakati Mayanja, oli muganda, naye ne taatawo w'emyaka 14 tokkirizibwa mukuba. Ebyakatambi babikoze nga bafunye obusungu. Mwami Mayanja, oyinza okuba tonyiiga, naye nina byensobola okukola nenkunyiiza. Emisota tegyagala kuluma bantu, naye gulaba ng'okutta omuggo. Yes, ng'ogenda kugusaanyaawo. Oluusi tebandikutte katambi, naye ayina bye yabanyiiza. Omuzadde oyinza omusobya emirundi 100, ogw'ekikumi mu ogumu n'anyiiga, naye gino gyonna emirala omuzadde alwawo okunyiiga. Kino kyebagamba nti bakutte akatambi, omuzadde tasobya. Kino kyebagamba nti bakutte akatambi, omuzadde tasobya. Omuzadde takolangako nsobi yonna, ne bwakola ensobi era ffe tugitwala ize. Kakati taata wange oba yankuba kibooko 30, ne kakati nkyalowooza ekyo nti taata edda yankuba kibooko 30. Kakati gwe singa tebakuba, mwami Mayanja, kugenda ku ssomero n'osoma, diguli ekuleese wano mbuuza ebibuuzo ne interview gye tulimu, singa tebakuba genda ku ssomero, wandibadde ondeeta wano? Bino bye tulimu byabaasoma. Nokola ekyo kyokoze osobole okukwata akatambi kano n'omuntu atukwata n'omuntu atubuuza ebibuuzo, oteekwa okuba nga wasomako. Kyogamba taata wakuleka agaana okukuba ogenda ku ssomero? Naye omwana yenna bamugunjula na miggo. Kakati akatambi akatambi ye yabadde kibooko ya Junior. Nolwekyo omuzadde takola nsobi, taata. Omuntu bagunjula mugunjule namaanyi. Tewaliwo kyolifuna, mwami Mayanja, nga tekivudde mu mpaka. Aa, kati omwana bamala mukuba kibooko, kuba mumaze engoye ogenda kusomero kibooko. Buli kintu kyonna kibooko, lya emmere kibooko. Kati Junior bamuleke n'abantu babanenye, ne kakati bali mu kunenya bazadde nti bamukuza bubi. Kati bano bazze ku bazze Ekirala nja kukubuuza. Kumutereeza. Ku omuzadde omukazi n'omuzadde omusajja, ani alina obuvunaanyizibwa ku nkuza y'omwana, obulungi Omuzadde oba omukazi obubi? yasinga okulera omwana 8%. Omusajja alera omwana 12%. Okera ku makya netubavuga mu mmotoka netubatwala ku ssomero. Okera ku makya netuvuga abaana, netubavuga mu mmotoka netubatwala ku ssomero, tubeera nabo obudde butono. Abasajja buli kiseera tubeera baavu, tuba tugenze kunoonya riziki. Kakati nze nakedde nnyo kugenda okunoonya 500, omwana wange muguli ekitabo agende ku ssomero. Ate nfuna obudde obubeera naye. Abaana tubeera nabo obudde butono, mwami Mayanja. Mwami Mayanja, obudde obusinga obeera n'abantu eno ebweru, naye mu nyumba yo webakamu obudde butono. Kituufu. Otuukako oba saawa 4 neweebaka Oluusi n'ogoloka kumi 7. na bbiri. Oluusi 7. Oluusi olina interview z'olimu, nozivamu saa 8, neweebaka ewuwe saawa 4. Abasajja tukeera 12 okukola. Maama yasinga okusigaza omwana. Maama ekintu kyagamba omwana n'atawulira, teri ali kimugamba kuwulira. Abavubuka mwenna abali abasobola otuwuliriza, muve mu byonna bye mukola ebyeddalu ebyakuba nga toli muwulize. Kola ebirala byonna, naye maama bw'aba ayogedde wuliriza. Maama bw'aba ayina kyagambye wuliriza, kuba maama w'omuntu kyekifembayo gy'ali. Taata w'omuntu kyekifembayo gy'ali. Omuzadde, mwami Mayanja, osiiba enjala omwana afune capati gyanatwala kusomero. Omuzadde omukazi akola n'ensobi ku mubiri gwe, anoonye sente atwale omwana we ku ssomero. Yes, nabadde ne musajja wo Simon Rock, Esebo. era nga kyefaanizako neno statement gyokoze. Naga nti abazadde babba, naye nga abba ku lw'abaana. N'alimba n'awaayiriza, naye nga byonna abikola ku lw'abaana. Lw'abaana. Kakati Family. Mwami John, akankubulye na kano: taatawo asobola okukuswalira, maama wo asobola okukuswalira n'aswala olw'okuba ggwe. Abakyala edda twagendanga ne bamaama baffe ne tunoga emmwanyi n'ebisaanyi ne bibookya, tusobole okufuna ekyokwambala, tusobole okufuna ekyokulya. Naye ng'olaba omuzadde abonerabonya gwe. Omuzadde akola ebintu bingi omwana akule, era singa ebintu ebyo biwandiikibwa teri muntu yenna ayinza bisobola, kabeere ng'oli pulezidenti. Omwana yenna, mwami Mayanja, ensobi yonna gy'akola avumaganya abantu aba babiri. Okuso maama 88%, Ku buli taata 100. 12%. Ku buli 100. Ku buli 100. Maama 88%, kubanga maama atandika kwogera n'omwana ng'ali mu lubuto myezi 9. Omwana n'akula n'agenda ku university nadda. Junior yasoma. Junior ayagala kweswaza nga bano abantu abagamba nti ani akoze ekyo alinga ataasoma. Fe abataasomako, buli nsobi gy'okola bagamba, aa, temumunenya. Nti lwaki? A, mukwaya teyasomako, temumunenya, mumusonyiwe mangu. Ne bwoba olina kyokoze ekyamagezi bagamba, ha, ye nno singa yasomako ate gyalibadde kiyitirira. Bw'ovuga mmotoka n'ogidukamu emisinde nga bagamba, "Ah, singa yasomako kyandibadde kiyitirira." Bw'obeera awantu n'oyambala bulungi, bambi lwakuba tiyasoma naye alabika bulungi. Kakati gwe Junior wali ebitabo osinga naffe. Junior, mu bantu abali obulungi oli bulungi. Wasomako, oyimirira awantu n'osaba n'ogamba omuntu nkopayawo 5 miliyoni n'azikuwa, tewali kye bakulimba, abazadde beewaayo. Nze Junior, ebigambo byonna byengambye nabeerako omuvubuka nga ggwe, naye nze mbadde nkusaba, ogenda kuswaza abantu aba maama ne taata. Taata takyalina musango, yavaawo. Ebyo byaggwa. Katonda yamutwala, ebyo byaggwa, naye ye maama we yakola omulimu gwe ne guggwa, yakuzaala nakkuza, ate era nakuteekamu school fees, era byoli byonna tubibala nti bya maama wo na taata wo. Gwe Junior toyina kyoli, bali basiga nsigo yaabwe ne bakuteeka ku nsi. N'olwekyo oyina byonna okusobola okwetonda. Ate taata Sali si mubi, kubanga naye yagenda Emengo neyetonda ku lwa famire. Sebo, kyemanirabidde okugamba, abagenda Emengo okwetonda bagenda kuweesa famire ya Junior kitiibwa nti abantu abo bawulize eri Ssaabasajja Kabaka. So si kuba nti bakola nsobi. Ah, tebakola nsobi, oba ensobi yajja bakabagigolola eveewo. Abantu bonna boolaba abassa basiiba bakola ensobi lunaku mu Uganda wano ne mu nsi yonna. Teri muntu akeera ku makya paka kawungezi nga takoze ensobi. Taliiyo, kubanga mu ddiini yange gyensoma ekikatuli kyegamba nti omuntu omutuukirivu olunaku akola ebyonoono 7. Olunaku? Omutuukirivu. Omutuukirivu. Era Junior kanoonya eyo mu vanjiri, omuntu omutuukirivu olunaku akola ebyonoono 7. Kubanga ne bwokera bukezi ku makya, omwana n'agamba nti ondeetera swiiti, n'omugamba kale swiiti nja muleeta, naye ne weerabira, naye oba okoze ensobi. Naye era ensobi esaana okwetonda. Kuba siwali nsonga Junior naki tasobola. N'abaana baffe tubeetondera, ntubagamba, mwana wange nsonyiwa, nduddeyo, nagambye essaawa 9, kati ziizino ziri ssaawa 10. Naye sente ziizino, genda. N'olwekyo Junior, nze nsaba bwe mba mwogerako addeyo ewaka. Era ne kaakati Junior akyali mikono gy'abazadde be. Kyogamba tasulayo ekyengera, bw'aba tasulayo, bw'agenda ewaka tebamuwa mmere n'alya? Alya. Akyasobola okwewala. Kati Junior buli nsobi gy'akola evumaganya abantu aba babiri. Taata taliwo, nevumaganya maama yekka. Abantu abamu badde bagamba nti no mu lukiiko wali wakati Junior yayimukawo, naye basenga be bali abamu nga bagezako mutaatira akomewo, abalala nga bagamba oba agenda agende, naye nga maama anyega. Abamu nga bagamba nti naye maama ono tabanga ebikolwa bya Junior abiwagira. Maama tabiwagira kubanga ayina we yagambira Junior yasooka olindeko, Junior yasooka olindeko, nga Junior atambula butambuzi. Maama. E, ne maama alemwa. Naffe tulina abaana abasinga ne Junior obukulu, ne olemwa. E, nsobola okuba n'omwana mugambe ekigambo n'agamba nti kale kankikole, n'atakikola. E, naye ye Junior yatambula butambuzi. N'agenda. Kyeyakola ekirungi, tiyaddamu maama we. Ekyo Junior nkuwalanka, kyewakola obulungi, maama tewamuddamu, watambula butambuzi n'oggulawo geeti n'ogenda. Maama tewamuddamu, n'abaali bakugoba tewabaddamu. Kati empisa ezo zewakozesa obutabaddamu wadde watambula butambuzi n'ogenda, zikozese osinkane maama, maama akutwale wa taata. Tokyasobola genda wa taata ng'oli wekka, ogenda genda ne maama, kubanga maama wo ali ku level y'emu nabano bataata Sali ne basenga bali ku level y'emu. Bw'agendayo yekka bayinza obutamuwuliriza. Bayinza obutamuwa kitiibwa singa bagenze yekka. Naye bwekugendyako maama, maama amala ebintu bingi. Maama wa Junior ali ku level y'emu ne balamu be bonna. Wadde kiri nti bamuwasa, balamu be bonna era babeera babbaabe. Ne balamu be abakyala era babeera babba. Asobola okutula nabo ne boogeraganya ng'abantu abakulu. Era alina rights okugamba nti kakati omwana mwe mubasuulidde, mwe mulaba. Namubalekera. Kubanga omuntu yenna ku nsi kuno, mwami Geoffrey, mwami Mayanja, teriiyo kintu kibi nga muntu kuzaalako mwana. Anti biba tebirikyuka, omwana ne bwavaawo tebirikyuka. Kasita muzaala omwana. Kasita muzaala omwana, omusajja ne bwaddamu n'afaanana bubi, ne bwakaddiwanga bwenkaddiye, era oba wamuzaalako. Ku nsi kuno ekintu ky'otasobola kuggyawo, muntu nga wamuzaalako omwana. Mwenna abavubuka nkibabuulidde, n'abasajja abakulu nga nze, ku nsi kuno bwe bukya ku makya famire n'ogizaalamu omwana, oba tokyakisangulawo. Kiba tekirivaawo. Ah, tekirivaawo. Era batwesa ne bagamba, oyo oyo Mayanja mutabani waani azaalibwa mu nyumba ya gundi. Kati nabano bamugoba bya bwereere kumukanga bukanzi, era azaalibwa mu nju, era ava mu nju mu famire ya Tamale Mirundi. Ii, ne bw'omugoba kati, era kati bwe musanga wali nga motoka emufuddeko, muyamba lwakuba ava mu famire ya Tamale Mirundi. Bwesanga motoka ye ng'efudde omupiira, mubuuze ogwange gujja okukwo nti onooguleeta edda, siguwa ye, ngumuwa lwakuba ava mu famire ya Tamale Mirundi. Yes. Famire, Y'ensonga eyo. famire w'omwana ne bw'omugoba, byonna baali bakola kuzza mwana. Omwana n'agaana. Naye omuntu bw'olimala omuzaalako omwana, ne bw'alifuuka pulezidenti, ne bw'alifuuka ebitiibwa byonna, oliba wamuzaalako, wamuzaalako. Ne bwakulaba mu bantu n'akwewakana n'akujolonga, teriiyo kintu Katonda kiyazitoyanga kuzaala ku muntu mwana, tekirivaawo. Kubanga omwana ne bwavaawo, mwami Mayanja, era kiseera kituuka nga ddala famire ye wazaalayo. Tebasobola nakwewala. Kati nolwekyo maama ajja mukulembera. Agende maama ne bwanatuuka ali okumala okubuuza babbaabe nga baba, omwana wamwe wuuno yasobya, naye Junior afukamira wetonde, nga afukamira nga yetonda nga biggwa. Bano bonna abantu Junior booli nabo, tekuliko wa mugaso n'omu kusinga maama wo na famire yo. Mwami Junior, abantu bonna be tuli nabo, ekiseera kituuka nga omukka gutuweddemu ne batwesamba, ne tusigala ne famire zaffe. Mukulu Tamala emirundi Katonda bwe yamutwala, abantu bonna badda bbali n'emikwano gy'abamawulire babeera nabo, n'asigala mu mikono gya famire ye. Ekyo Junior kwoba olabira nga buli kimu kyonna babuuza wa famire. Kubanga oli kojja wange yali takyasobola kwogera, famire yo yesigala ng'eyogera. Nolwekyo mwami Junior, bano n'abavubuka aboogera n'abalala nti bakoze bwe bakuweereza ebigambo, bakoze batya, ebyo omuzadde ebyo omuzadde abikola kutereeza. Alabirawo nga tokkiriza, naye abikola kutereeza. Bazadde bo bakwagala, ddayo omiitinge nabo, mugatte n'ekyemisana. Era n'abantu bakutya lwakuba oli ova mu famire eyo. So mwami Mayanja, kyekyo. Yes, so mu bufunze, bwatu bakyalina okukola, kyalina okukola kwetonda, kubanga watugambye wali nti omwana, teri mwana akula eri muzadde we, omwana asigala mwana ebbanga lyonna. Ne bw'ozaalibwa, singa nze mbadde nina maama, ndi myaka 60, ndi myaka 60 n'okusoba, oba ngenda mu 65, n'emyaka 80, myaka 100, era osigala oli mwana. Osigala oli mwana. Muzaddewo Eri bw'abaawo, bazadde era bo. osigala oli mwana. Ne bwogenda ewaabwe, bagamba abaana baawo bazze. Tebaligambako nti bannanyini abo bazze, bagamba abaana baawo bazze. Maama wo bw'aba akwaniriza ng'olina emyaka 70, agamba omwana wange yazze. Maama wo ne bwakaddiwa naweza emyaka 100 nga gw'olina 80, era asigala kangavula. Aba takyasobola kukwata muggo kukuba, naye ebigambo bikangavula. Nabano bye bigambo bye bakozesa bano bonna bonna bawaga Junior, balimba, era basaana kwetondera ggwanga okunenya Junior nti bamugoba nga bamuwerekereza ebigambo. Bandiwerekereza ani? Oba temwagala bawerekereze Junior bigambo, mwagala babiwerekereza ani? Mirundi azaala mmwe, muleme kuwaga mwana. Junior nga yafunye ekizibu mwenna mumwekweka. Kati Junior mumuwaga kubanga alabika nga bw'alabika. Ayinza singa talabika nga bw'alabika ajja mwenna aboogera. Junior ayinza okujja mwenna abagamba mpa mmotoka male naye emyezi 2. Mwogera naye kubanga kati alina ebisaanyizo. Muli mu level y'emu, abamu musingako, abamu muli wansi we. Muwaga omuntu naye eri ye famire ye. Mumuwaga lwakuba alabika nga bw'alabika kati. Naye lindako lwaliba alabika nga si bwe mwagala, mujja mwekweka. Bajja kumwekweka. Bwe bajja, buli ayogera ng'awaga Junior ajja mwekweka. Nze nkimanyi obuzito bw'omuzadde mbumanyi. Omuzadde talina muwendo. Olaba mwami Tamale Mirundi wadde yafa. Ne kabuli ye eweebwa ekitiibwa abaana be ne bazzukulu ba Tamale Mirundi kabuli bajja giwa ekitiibwa. Era bwe bagituukako bagamba ono yali jjajja abatamuwadde ekitiibwa. Abamuwadde ekitiibwa. Era bw'amutuukako agamba ono bannaaye nti ono ye yali taata nti ani Tamale Mirundi abatamuwadde ekitiibwa. Abakimuwadde. Omuntu Junior yandiyagadde nnyo omuntu azaalibwa mu famire bw'etyo nalaba obubaka bwe baali basoma. Kitegeeza nti Junior wali wazaalibwa omuntu omunene. Empapula z'amawulire zaali zikuba kitaawo buli kiseera buli kiseera. Kubanga yali muntu munene. Ate gwe omwana w'omunene abantu kwe bandirabidde, ate gwe ojeema. Junior abantu bonna bakulimba, bonna abakulimba balabe bo si mikwano gyo. Tuddeyo eri ewaka. Kubanga ne jjajjaawo omukazi Tamale Mirundi bwe yatandikanga okwogera ng'asooka kwogera ku Mole Namatovu. Yes. Kati gwe lwaki towuliriza? Era lumu Tamale Mirundi yagamba nti Mole Namatovu yaŋŋambye siddamu ne nvuma kalya maggwa. Siddamu ne muvuma nti abakojjange nti lwaki? Anti wangabi. Olaba Tamale Mirundi bwe yali atya MP kalya maggwa. Yes. Tamale Mirundi yatuuka ekiseera n'agamba, sijja kuddamu mwogerako. Maama nge Mole Namatovu ekigambo kyaŋŋaanye siddamu kikozesa. Era n'agamba gwe yali naye mu pulogulaamu bamuyita Muyanga Lutaaya nti bwe tunaabanga tutandika pulogulaamu nina okwogeranga ku kitange ne maama wange, nina okwogeranga amannya ago. Era ne bwe mmala, bwe tunaabanga tumala pulogulaamu era nina okwogeranga ku bantu abo. Kaakati ekyo kw'oba olabira mwami Junior n'ebyenjogedde byonna ne bw'otabigobera n'ogoberera kino kyokka. Nti taatawo yali takkiriza muntu azannyira ku bazadde be. Era yayogeranga ebigambo bibiri n'agamba nti ha maama wange Mole Namatovu. Ng'ayogera ku maama we buli kiseera. Kati nno tozanyisanga kigambo mwana. Maama wa Mirundi yagamba mwami Junior maama nalaba jjajjaawo ng'agamba bane temundaga omwana wange Mirundi. Temumundaga. Bano baba bakugunjula. Sooka oteekeko akatambi ako nga jjajjaawo ayogera. Kw'oba osinziira nti omwana mu famire kintu kikulu. Junior famire eyo gy'ozannyirako obudde bujja kukeera ku makya ng'ogyetaaga. Lwaki ogyetaaga? Waliwo abantu abakutya olwa famire eyo. Kati nze omuntu ayinza okwagala okunkuba kibooko oba oluyi n'agamba ha musajja oyo tomuzannyirako mutabani we yegundi. N'atya olw'ekyo. Tamale Mirundi wabeereddewo nga toyinza kusiba Junior. Yes. Abadde asobola okuteekawo resistance yonna obutakwata ku mwana we ku lw'omwana we. Kati ate gwe Junior n'ozannyisa famire eyo. Bano baganda baabwe nawulidde boogera bakubire ku ssimu. Waliwo muganda we yagambye nze nkubira Junior essimu tagikwata. Abo be bataata bo. Ekiseera kituuka ewaka ne mubeera ssenkuzaale nkuzaale nga mutoowo yakulabirira, mukulu wo yakulabirira, oba gwe olabira mutoowo olabira ne mukulu wo. Kaakati gwe Junior onooba toyogera na bantu abo, ani agenda okukutya? Abantu abamu ffe tuyinza okuba tukaddiye nga twaggwamu ekinyusi, naye abantu abamu batutya lwa famire zaffe. Nina mwannyinaze bamuyita Noowe. N'onkwatako bw'oti bw'aba talina maanyi akuluma. Atabuka. Ninayo mwannyinaze bamuyita Noowe Namuleme, abeereyo Kasenyi. Katonda yamuwaayo kasente era bambi mwebaza mpa kasente. N'onkwatako bw'oti asobola okukuluma bw'aba takusobola. Kaakati be baganda ba Junior. Yes. Kati ekyokubiri, ninayo mutabani wange bamuyita Jose Mbalire. Olw'okuba famire nonkwatako bwoti, asobola okuwanulya amalusu aba takusobola. Junior, be bantu b'olina abo. Bano baganda bo bantu babbeeyi nnyo, bakwagala. Ddayo mu baganda bo, babbeeyi nnyo, bakwagala. Fe abali eno abakuwaga, bw'olisanga ekizibu kyonna tujja kwekweka. Omuntu agaggawala famire ye, babuuza nti oyo Junior yaani? Nti ava mu famire ya gundi, ate mumukwatako. Olaba bano bonna bamuwoozi abakumanyi, Pulezidenti Museveni ne State House yonna bakutya lwa kintu kimu, famire mwova eyatamala emirundi. Bano bonna bakulimba, bano bonna bakulimba. Gwe Junior, okumanya nti nno oli muntu w'amaanyi, abanene ne basinziire ne bagamba tuweereza obukadde 30 famire eyo. Ddayo mu famire, ogw'omukisa abantu mu Uganda abaguyina batono. Saalongo, mu kigambo kimu bibiri nga tumaliriza, because mu mu kutabukira family, mu kutabukira Junior, kuba nti no yali tabawa kitiibwa, naye ng'ate mu kiseera kyekimu era n'obwakabaka mu bakungu b'Emmengo nga mulimu abo era ne baatawa kitiibwa. Kati mu kwetondera family, era kigwanidde n'okugenda Emmengo yeetondere ab'Emmengo. Kati bwamala okwetondera famire, n'Emmengo ajja kuba agyetondedde, kubanga famire yayimuka n'egenda Emmengo. Oh, mu kusooka neraga wali. Obukakamu. Era famire okugenda Emmengo mbawa 99 ku buli 100. Kati singa family ekkiriza okwetonda kwe mu bo, kiba kiwedde. Naye aba atuuka Aba kubanga atuuse. Junior yeepankira bwereere. Ne bw'anaakola atya, takyabeera mu kyoli, takyabeera mu Kongo, takyabeera mu ki, era Muganda. Alina okugondera Mengo, Muganda. Sigaana nti tewali atakola nsobi. Ensobi zikolebwa abantu balamu. Buli lunaku tusiiba tukola ensobi. Tusiiba tukola ensobi, ate famire ze zitubeezezaawo mpaka wano wetuli. Amiina. Toyanza, toyanzeege. Sebo, nsaba ntumireko. Onzikiriza? Toli tabu. Ntumirako Jjajja Naabi wooli. Jjajja Naabi. Wadde nno muyita Ali Jjajja Naabi, atya? naye mukyala wange. Ntumirako omukyala bamuyita Patricia Nambati, abeerawo Buziga. Ayinawo saluuni nene y'amaanyi. Twamukazaako lya Jjajja Naabi, abasinga bamuyita Mumbejja. Nsaba mutumireko. Bane mugere muguleko oviiri, wadde nangidde Ani wadde toli buzibu, nangidde Saalongo. mu pulogulaamu eno. Tewali buzibu, Mu Saalongo. interview eno, mugere muguleko oviiri, alina obuviiri bulungi nnyo. Ali Ate era- aliwa Munyonyo? Ali Buziga. Buziga. Nga okayita ku water pump, ku mukono ogwa ddyo. Edduuka litunde mu kolansi, naye mutumiddeko nnyo. Amiina. Ntumiddeko mukyala wange Jjajja Naabi. Twamukazaako likaze. Ne mutabani wange Jose Mbalire. Naawe mukwaya nowe, am salute you. Max Lyantonde, am salute you, ne baganda bange bonna. Amiina. Sebo, nkwebaza nnyo. Amiina, Saalongo. Nze nsinga okwebaza okutufisiza akadde. Nina mukulu wange gwenzirako bamuyita Ziwa. Naye tomumanyi, gwenzirako, naye mutumirako gwenzirako. Ziwa. Nina mukulu wange nange bamuyita kubuzaako mwami Ziwa. Nina mukulu wange bamuyita Ziwa. Gwenzirako lwakuba ye muto. Naye mutumira nnyo. Amiina. Kale tulabagane. Nze Geoffrey Mayanja aka Mr Wagwan. Tu subscribinga ku Embozi mu UG, tubeere nga tutambula ffenna mu ngeri y'okutugoberera n'okuba nga naffe tukuwa ebyo byoteekeddwa okumanya n'okutegeera. Tweyanziza. Bisimillahi rahmani rahim. Nze Sheikh Lubega Said, omusomi w'edduwa akola ku bizibu byonna. Emirimu giganyi, amaka gayuuga, okoze bizinesi eza buli kika, otambudde n'okugenda e Bulaaya ng'ogezesezza omukisa gwo guganyi. Nkozesa n'ekyoto bannabbi kye basobola okuba nti basinziirako okuba nti bakola saddaaka eza buli kika, kuba bayokyerangako n'endiga, nga bw'olaba endiga ya nabbi Iburahimu nga aliko Isimayiri. Kyali kirooto ne kijjawo emiziziko gyonna, nga ke kaseera naffe kwe tusobola okuba nti tutambulira okusobola okuba nti tujjawo ebyo byonna ebyagaana. Nze Sheikh Lubega, enamba yange eri 0766 59 91 67. Bw'oba okubye ku namba eyo, nja kukumalira ensonga zo zonna. Njagala tusobole okuba nti tukwatagana biidhini Rahman, tusobole okumalawo emiziriko gyonna. Assalaamu alaikum warahmatullahi Enjawulo wano n'okwetoloola ensi yonna. Abazannyi baffe tubatambuza amawanga okufuna obukugu n'okumanya butya ebintu bwe bitambula. Tusangibwa Luweero Kasana, Bukuma Trading Center. Okumanya ebisingawo tukubire ku 0774 52 88 47. Jangu ku Kings Fitness Center, kola kyonna ekisoboka okuuma omubiri gwo n'obulamu bwo nga bulamu. Tandika kati okutuusa ng'otaddewo enjawulo ku Kings Fitness Center. Kisoboka, jangu tukole exercise okuuma omubiri gwo n'obulamu nga bulamu. Jimu weri erimu ebyuma byonna ebikozesebwa for you to work out, aerobics classes, ebikozesebwa byonna weebiri. Goba endwadde zonna. Kuma Fitness ku Kings Fitness Center. Tusangibwa Luweero Kasana, Bukuma Trading Center ku Kings Complex. Tukubire ku 0774 52 88 47. Don't stop until something happens.